Kituufu, bikya bya mbuzi tebyekaanya muguwa, oba bikya bya mbuzi tebyeganya muguwa. Kituufu, bikya bya mbuzi tebyeganya muguwa. Bannange, omutikke talinda. Nange nsangiddwa nga mwana wattu nnyweredde nga akayinja k'e Nalubale mu Mawogola, era bino binsanze bwe kiba kikome kinsanze n'oluku. Muli mutya bange? Kansubire muli bulungi. Kati olunaku olwaleero njagadde okubasomesaako ku bintu bino kubanga bikulu. Njagadde okubasomesa ku masiga ag'Omuganda ag'ennono. Amasiga okimanyi nti galina amannya gaago? Amasiga g'Omuganda galina amannya gaago amatongole nga bwe gayitibwa. Okugeza, essiga erisooka eribeera enkoto tuliyita Nabuzaana, oba bw'otoliyita Nabuzaana osobola okuliyita Kaasookawo, oba bw'otoliyita Kaasookawo osobola okuliyita Najja Kufumba. Ne ntuuka ku ssiga eryokubiri, essiga eryo liyitibwa erya ddyo. Bw'otoliyita bw'otyo osobola okuliyita Nfumbira ku bugubi, oba bw'otoliyita bw'otyo oliyita Kaawukadda. Essiga eryokusatu nalyo tulirina, eryo essiga tuliyita erya kkono, oba bw'otoliyita essiga erya kkono tusobola okuliyita Ndiwo ku lw'abaana, oba bw'otoliyita bw'otyo Ndiwo ku lw'abaana oliyita Kansangwawo. Ago nno ge masiga asatu agamanyiddwa mu nnono ey'e Buganda. Njagala okutegeeza ebitabo bino bye nawandiika mbikuzigirire kuba njagala obigule. Tulina kino ekitabo kiyitibwa Olulasangeye. Ekitabo kino Olulasangeye kiba kya 100,000. Kifune kino ky'olaba nkutte kino. Ate kinne waakyo kino kiyitibwa Enjogera z'Abaganda n'Engero Ensonge mu Buziba, kiba kya 60,000. Kifune. Okwo ngattiraako ekitabo ekiyitibwa Effumbekero ly'Ebisoko bya Ssengule ku 2022. Effumbekero ly'Ebisoko kya 30,000. Okwo ngattiraako Olulimi Oluganda n'Ebigunjiddwa. Kitabo kino nakyo kya 30,000. Ee, tokoma awo, ngattiraako kino Bassekabaka b'Ensi Muwawa. Bassekabaka b'Ensi Muwawa kino kya 30,000. Kale kati labayo ebitabo bino byonna ku 25,000, waba wabi. Kwata 25,000 gyokka weefunire ebitabo bino ku 25,000 gyokka byonna, package eno yonna nga bwe biri wano. Ogenda kubigula obitwale. Abyetaaga okola otya okubifuna? Yita ku 0781 599 343. Ŋŋambye nti yita ku 0781 599 343 weefunire ebitabo byo bino. Gulira abaana, gulira kojja, gulira ssenga, gulira maama, gulira taata, abooluganda bonna ne mikwano gyo osobola okubasigamu n'obagulira ebitabo bino nabo ne batambula n'okumanya. Gwate munnange. Kale baalugera dda nti amala okulya nti eka bampita, ate we mmala okulya simalirawo byange. We mmala